Si ekyo kyokka, ye ng'omuntu Katonda yamuwa ekirabo eky'amagezi. Kizibu nnyo okufuna omuntu omugezi ate ow'amangu ddala afaananga muganda wange Tamale. Omwana John yankubira nanga nti oli awo ki muzeeyi mulwadde, ava kuŋŋamba kati kuba we yaŋŋambira nange nali nteekateeka nga ŋŋenda kutambula. Ava kuŋŋamba kati ku bantu yayogera ng'ayagala kubalaba ku ssaawa envannyuma, yayogera nze n'abalala basatu. Unfortunately nali ntambula kudakiro nga manyi nja musanga nga bulijjo. Omukwano gwange naye tegwakoma okwo, ne ku baana baffe. John ali mu paalamenti nga lawyer, yali supervisor bamuwalanga exam lawyer. Emikwano gyaffe givudde wala, n'abaana baffe tubeera bumu, naye tetuyinza okwogera ku John Tamale, naye omwana mulungi nga taata we. Ssebo mukulu waffe, okufiirwa kwa maanyi. Maama mbadde naye wali ne musaasira, afiiriddwa nnyo, akazze afiirwa nnyo. Abaana maama okufiirwako abaana be kyannaku nnyo, ate ab'amaanyi ate wakati awo badde bajja nga bafiirwa. Olw'ensonga eyo ng'ekitundu ekya Greater Masaka, nga Buganda, nga Uganda, tufiiriddwa nnyo omugenzi Tamale Mirundi. Tazikawo, si ebino eby'abantu beboogera nti afudde tazikawo. No, quality force bwe muntu yenna bw'afa tazikawo, naye quality y'omuntu, quality y'omuntu eya Tamale tefunika. Amagezi agafaananga aga Tamale tegafunika. Abamu baba bagezi bamaze okutwala essaawa namba n'akuddamu ekibuuzo. Abamu baba bagezi nga mbaze nakebera mu kitabo awo kyagamba ki, naye Tamale abadde instant, kyomubuuza akiddamu ate nga kituufu ate mu ddakiika emu. Abantu bwe bata balina high IQ baba batono. Badde nzija mpuliriza obwedda lweyafa bannamawulire banne be bamwogerako, nga byonna byewuunyisa. Kumpi bonna yabadde abannakyabayamba babeerewo. Yatandika okukuba obutabo, sirina na kopi n'emu gye nali miisinga, wabuli gyankuba eba byafaayo. N'olwekyo John badde mbasaba mupulintinge kopi ezo, abantu bajja zisomera kumpi emyaka nga 10, nga buli kimu ekirimu kya makulu nnyo mu butabo bwonna bwe yakuba. Kopi ezo emuzi muziprinting abantu basobole okufuna ku magezi ga muganda wange ebasibale. Saba Mukama Katonda amutuweere ekiwummulo ekirungi era ekitaggwaayo. Mukama Katonda sonyiwa muganda waffe. Amen. Webale nnyo.